Mukaga isasage genda kubira ku Facebook lo kibaita insasage. Insasage ya Facebook ya lwa mukaga nge sawa 10 ze Uganda mulina okubira ko. Emu siruchi much love my brother nkulabye ku lyao. Chakabinyo. Timu etambula. Tuya baganda bange bali kibantu tambuze ekintu kiberawo. So lwa mukaga olujja manya ndo tambuza nga abiri. Mutane uzayi live video itagenda okubirawo. Changa nkula video zone era ina kule kuchazo omusajja tugenda kuogabe muino okuulira tugenda kuyita AA tugenda kuogera ebintu abantu abambi bati okuogera nenga bya bufuzi nsubye no video jenge ino kula jesi kula angako ngenda kuchazo omwami kubaita Alex Waiswa msajja wa Bobi Wine wa People Power so ina kuzo omwezi Saturday no making a sure nti obera ku sawa 10 eze Uganda kati ya osimanyi mose joli mose nabira sawa meka na yinkubugamba nti sawa 10 eze Uganda nja kubanyize button wano nga invite nzo omwami nga tutani ku sawa 10 eze Uganda nja kubanyize invite gundi wano invite button nga ne video tani si live sawa 10 eze nyine kati mbakuli si zaira mbeba za nti mukulike yobagana video no mujitamu zengina kubabosa mbagala nyo mwina mukulike yo mugasia gwe mulide bali mubagamba mpulide gasia gasia jombadde nga muliza gasia wasajja bacha kutensi bakinywezeza abimiri mujaba tujitambula baba buza buza bakula speech ya sawa bili abonde balinda ogero kwa kananga era ibintu bivudde oti birungi una Uganda abona abona bibagamba tili afudde chokabongira bobba nyigiriza baba kubayo twali wafa bandi badde songa ze bawa muzitu wala serious de tili afa nebogira tili afudde mugwanga still banyigiriza bana Uganda kino bakisiba kino bakikola ki kakati ga sina genda maso naso kamba buli ku Brian White yo mwaga be wala video jeda bya Brian White tambule tambula manje Brian White chali wange tuvude mbyo bufuzi neka buzo mu kulembeze kwanga president Museveni ekibuzo chimu nto omukozi wo wamusulirira era njagala buli muntu akulira president Museveni kwana bana baita ba blogger abaike etu wala musoke mumpulirize video no mujintambulize nze mbuza Museveni nti omukozi wa musulirira afe bwacho ngawe bajja bafa president Museveni uva kuwa speech ne omukozi wa Brian White mulwadde naye wa musula obwojo baganda bange chikuwe ekyo kukola gwe blogger Hasubira nti oba omuntu yenna asubira nti olinanye bobwa ino ojja kutuuka ekiseera omutunde. Once you sell your friend to a buyer, ne buyer talikwesiga. Kino kidamu. Once you sell your friend to a buyer, n'amuguze talikwesiga mu by'obufuzi. Kuba osobodde okutunda wo oli obusuulu n'aba takwesiga. Brian White is namulaba dda. Omusajja ali ku buliri bamuwetegere okugamba nti ava Italy. Abami ba state house abo. The money was from Mitiana. Long time veteran. Mwana yatoba kutobi na afuna sentezi. Neba draftinga. Neba draftinga. E take da ino tambuli ya mundi hava Italy. Bamu wena dara omulimu. Ajabe renga asisi. Atakanya Bobi Wine. Watekewe mbeira. Neba mu bobo. Neba mu branding anti gambo hava Italy. Aba gira Brian White. Iba hava mu state house. Brian White was a state house image. Enan subira bakusa sete muna ba muzi private jet. Brian White was already president of Museveni, the private jet. Brian White yasiba nga mu state house ni Museveni. Muchara Museveni nga wane order mutabani wa wazenga ba mutira wune sende sumbusa lina ba mukumu. Akumu wa mkule mbesi wa president of Museveni yabada akuma Brian White. Kati kaso kenyo kubu zengu mna yuganda ba video yange. Waka mbuzo mkule mbeze kwanga wadongo vako kukula speech. Sema mkulu Museveni tata. Umusa jabada kula mbumini soyo na jowali wa mwa. Kuma bichinuchi ya liyagama ya chigabanga kunu yo behalf. Ya kuwa tange video mola. Na habika bidawa na Uganda biatu ukanga foundation. Ninga jitambuli za mteke rio. Ilanga guomu gamba kati genda kamengo. Genda ruzira. Mutuwaleyo. Ya kukule range mirimu. Kuma kuma mutu mange mirimu. Umusa jari wanatusa afude. Bamu mutuwa. Ulubuto lumuruma. Omusuddewo kati omuntu asubira sawa zino nti osobola okukolera omusajja nga lwo n'ebintu byolabako nze nina ebintu byenjize ku kulwala kwa Brian White nze ensonga kigenda kufa ndi mwavu nga nemedde ku mazima
Nti ne sente mbulamu zo zituma lino mbwere. Nze brani ya chuso mbulamu bantu vude mbiwa mfuzi. Era chindu mokuanga sili ku ground. Wali bade oba kasuko. Kuba abantu banja babi na mnyumba yomu saji yole dali woyeka. Nze brani ya chuso kukune kwekse chokunsa nganga bulaje nemye. Brani ni anku atako. Nze sa, sa, nze yas, nze mtu ya tegede badi blaka chia isemu ya badaka kaba mazika. Wadaka saji ya ku government ya kakwe sakaina mwa mtima umurunji. Rokoja sibaka umulimo kwa karimu kugusa. Bani nso kumulimo kwa bubwa ino umurunji na umurunji. This is why nsiba nga mbaba fubuka. To sobo la kuruwa nisa bubwa. Kwa hicha sura bubwa ino wa ibele ya bikula. He was generous. No umulimo kwa mbaba mwokura. Gule medwa uli mwondo. Omukula meza ni medwa bubwa inga kwa kusika. Kwa kuruwa nisa bubwa ino umusikili. Zemza mafubuka. Tengu sobo la umulimo kwa kuguka. Leta niya gina kugusa. Kade liyo. Irabu mfubuka ngoli yao. Na muganda bange beta nsoko labe naku zino bannange sijja kubali maneze mbabuli abannaye bate tonde bweto nzile betonde laba sajja zindaba chika tudde mu mazima abantu ba bantu basanguka bobi wali bamukuwo mulwanisa gweke nyini noza nkano face nubanga ne oboyogira ochuka olabira dalanga ne face yo ereka abantu nga bibuza kicicho zo tugamba nenga mukatuna mukuru chozo bagamba te kiri munza olwensonga oboyi nokwikaza nenga ne fast expression yeyo baga abantu nti wachedda wakule dinsobi. Nzi kukambi baganda bangaloba VDN. Nzi chinsazi na chini numa. Mtu yu kakasaji ya kambere lao. Watufode mbiwa bufuzi. Ile ni unyaluwache nyumbe yonkaru. Badije maiko basa biliza bakamiri imo nabe sime kubaroni meya. Ngabali ku video waso ukanganga bamusana nesawo. Banangi teptu ina mutima kwa abu ntu. Tuweko kwa mtu adukili yo musaji wa disa mbele lao. Aina kubela badi blanka kubaka uboya babila. O musaji ya kula ngebala. Baparaso ni mkubila mulanga. Mulirida watu de. Na yenze ni nache njize konseno. Abantu bazibu nnyo. Abantu bazibu nnyo. Era kababuli baganda bangabaliwo. Mayi wachi penge ndi mwavu. Nziramu. Omayi wachi zilikasa jakavu njiranga ndinyimiza mukubera omwavu. Nze musajja nze kanze ka. Amanye chitu chino wamanga. Nti nsi era nze nsanyuka nnyo kulaba nge nsi yonna nsanyofu. Era manyi chino buli mujiye gobeso kulaba ku nsensa nnyo. Neteri chisinga kubeira chakabi. Banazo ya chogira. Teri chisinga kubeira chakabi mudunia mono. Mga abantu basanyo furuwa kubeira kwa. Chigeze kukwa daba video ya. Nziramo statement yulili. Ense nyuma yonansa nyofu. Neteri chisinga kubeira chanja ulo. Oba chansusu. Mga abantu basanyo furuwa kubeira kwa. Ngui na chuzi chuziza kubulamu wawe. Brandi ya chuzi kubulamu wawe abantu banji. Baliri dawa. Na yei ngina kuli sekizampu ya Brian White. Njitekawo, njifumitirize, njisindikirize buli mwagizi wa enyale, mwa buli muntu ali mu ministry yonanga aliyenguza isabu bya abantu, kano omukulembeze gwanga wali, nti nje sawe no cha isabu bya abana Uganda batadde mu kafe otula mutuzi mu ntebe yo noyogera byo yogera abano no basiba no cha mwe bitongole bye mujja mu omusoro bizeza abantu no zisawa nsizi no ziganya abantu baganya okugula wo kisawa oganya obedugo bafumi bafuluma ojja kutuuka ekisira nawe obengo yo mwana gwa kozesa no surawo. Luwachi. Saddam Hussein ni bambu sanga mumpuku. Yalina haba sadi angagi wa sebo. Mubutu sasise kubundabu nabali basadi ya zizi kubali inga kwa sebo. Ngaba tulamu ntebe. Banabe Zimbabwe ba mugabi ngaba. Ngaba ogira ngaba. Bawa oda. Esawe jakutu ukamuze ya mubundabu. Wade batu deoba ulirizanga mbundate bali ya kuenda kube. Ereda moa. Brian White just take example ya abantu ba wansi na yenji kusuluniza nti olaba gwe yakolanga mirimu jo kati kankubuze muzeye Museveni alaba video yanga abantu ba NRM mpabule sagala kuyomba nnyo kubale sagala kukola video wamuwa abakuminga akola mu ministry ki kuba yagabanga ebigo bilomola oyiro emmere yagigabanga mwami ani yabigabanga mwami ani zisazo sinda busina na buzibu da Brian White ne mbuza abantu manga. Kawe jombira muzeyi musebe na padatu demo ntebe. Choli mukola Brian White ochimino chikola abana Uganda bonna. Nina wense jja kutuuka. Nga tuina chogenda kutugamba. Abo bonna abakwetolo daba debasibye mu maski mutu budu abantu monana ne musalira we gwanga. Ne musalira we gwanga atsimanyi kola chino okumayi kola chino bano baba tiba ndi mbata mutu kula abantu monana. Nenga munyigiriza millions ana. Muno nyaka bondo ke mujja mu sendi ke mutajja mu kasoka kalaza mukowali.
Amu ne mugamba mubate. Muli abantu batono nnyo abatuulawo ne mutesa. Muli abantu batono nnyo. Mubeera awo ne muteseze eggwanga. Mbala mbu masiki ne mbalaba. Mulimu abantu bali ndabe komenti z'abantu. Bitsawe mu bite. Saluni muzite. Bamakanika. Bantu bayomba mu komenti. Bizinesi zifa. Myezi mukaaga. Mugenda mugamba abantu ti abantu zimanyi teri muntu afudde. Gwe kennyini omukulembeze ofaayo n'ogamba teri muntu afudde. Mu Uganda myezi mukaaga teri muna Uganda mulambu kukutuse. Naye ate okyayongera mu maaso kubeera ng'oteekawo embeera embi okubanjigiriza. Singa obaddewo omuntu abadde awafa. Singa omuna Uganda abadde atutumuka. Naye buli kimu sector Sibi, nainga luwaji. Mutu dao mbalabe muli abantu nga munana. Mutegerere gwanga. Zipakambi bebe nabe muli mne Brian White. Muganda wangenza. Numa ukubanga andienu. Nse nani baddemu nyuba yomu. Saja ne mboreze ngatu. Babafu kila mbupia nani baddemu chusa. Kubanzi ya chusa ulamu wani. Na inzo umu. Saja msebe nsina che mwenye mirizamu na echimu. Elanze nine nakunzi. Walua abantu wende laba nga mundongu. Yomu sajone. Mami wate kila ye. Kani siwa laba u. Naba musarange nsa obagala bwa rodi meya tudde tewali yali nya ukige. Naye ya mukoze sanga wacha musula wu gwe yakagenda kwegata ku musajjo onto omukolera gwe tali kusula wu. Yatambula ngani Brian White mu private jet. Bifana nyi byafu manga bwa bidabanga tambula ne makole Brian White amubeera wano. Tudde omwana ali kumukeeka kwa vita form bali black yagenda na amuchalira. Where the government officials abagenda oba ba musini kiro baba. Ya mukoze sadomu limu na musula wu. Wegendeza abasajja bo kukwesa nguli mvubuka munnange wegendeza abasajja tebasasira muntu yenna bakuwa mulimu olese bwe bwe maisha kitegeeza ggwe kali abagisuula bamu abasajja abasirikale benyini be bamu omu obutwa passport ne bawamba talina fuluma bawamba da passport nga bintu byabakazi ebinnajja bafulumira sasa bamukuba benyini baba wa order sasa. Kala bavubuka baganda bae. Esa wazi mbani wae tibia ita musibi mwagaliza. Ila nine nina kukumutime. Yansu ya mnimu naba antupa people power. Kupa biyo no muna Uganda muna. Haba uli lobo bi. Kupine ebi intu. Na yira. Tuina mwe choku iganti. Wanu wachi muko zesa wazi nobe ya muteka mumbele. Yuna musili waza. Ate ngulaba ya nibade. Kupa mantua wani bade bafuna kubuyambi. Ya nibade mbani wae. Tuizo nukwe sanga sende zali. Ngazi zali za Museveni. Na inga tibuli kwezi. Inga mwode kuzanyisa. Aba mafia bako lebi. Tibi wafuna umutu wazanyi kiliza sende. Kwa tibi gula baham. Baza nyi kiliza sende. Nima kutumemu. Na yate wachi. Wabanga umutu ngue ya sobra kutuka musteta. Usi nabira no mkule. Mizu chabira au nabira anga asinda. Echi dada. Kukumini kwa Brian White kuexpose nze muka mawe. Wachi Brian White agamba bagenda Nairobi. Ya inofuni robo janjabi. Tusiba tuwa gila kumine ebintu. The same statement Bobby Wine used to make. Inu anirira Brian White. That is why Bobby Wine ignored this young man. Elaji ya songo wachi Bobby Wine ya ignored ingama na pafumka nga pasi. Bina wakuti sabo Bobby Wine tayina budde bucha wazali babu yuberanga bwa yetinga Brian White. Chesufala bagamba. Zine songa te zirina makulu. Bana balaba mucha kubira mawante biba wasindo kubuza abuzaba. Nenga yoba manto kuso tomo sobola. Takuwa makulu. Neku mkumina sine ogeno kufuno obuzimu. Agamba bino nalimbi laba. Ila giza kunyo kuhisa mwendo mozi. Ndiya mafuka tuwe gende rezo tuko zesa. Mwema na abasajja. Tosora kumina mkwano kwa na abasajja. Nguli miaka asatu ana. Unyo kumina miaka angaka. Tinga mwata andikire yo. Wabawa kuja sobalu sukuru. Wabawa kuja sobalu mmeri. Wabawa mbo kute kutingana. Wabawa jambu inza. Tosora kumina mvubuka saa waziru. Wabawa mkwano kwa yo msajja. Wabawa limba. Tosora. Hatengi na babu lila ichi nchimu. Zara promotinga bintu vya chisiru. Mbabu lila. Abaganda tuwebelele mwana. Abasoga batula zeche baita maturity mwana. Abasoga bapushinze Bobby Wine. Abasoga bapushinga Bobby Wine. Chile jinja makula. Abasoga batula ze maturity. Abaganda tuwebelele mwana. Yesonga chinyumiru anyu. Wacho mwaganda agula la isi mwana. Wachimu sefe ni adondo la Abaganda mwana. Kugula tukuza sendeza pizza mwana. These peanuts mwana. Tokens mwana. Nunyo yeza abantu abakuba Bobby Wine abamuvuma abamuwemula ne bamugamba family ne bajinyonyola bonna baganda. Bonna baganda babaganda. Bali ku muganda munnabe bavuma. Sinaba ze blogo bagundi enda munyankola akira ku Bobby Wine asu. Navuma ne babi navuma n'abaana basolomo n'abagattako ku babuliddwa ekyokuge. Bonna bonna baganda. Ne bani yenyini musajja muganda kirumira balondo ye musajja muganda omukozesa emirimu gy'aba mafi yeyo mujango obere mbo olinga doni bamufumatinze omwana w'abandi aine nsobize yakola nga iye netu igemu ekyokukola abavubuka waliwo natanda tuka kusaya Brian White gwaliwo natajja kuweebwa security niyo yizeemu ki
ababasajja buli w'obasemberera tosobola kuba na mirembe. Kati nze mpuliriza speech yo omusajja omukulembeze w'eggwanga. Nebi mpuliriza ne ngamba kati n'ebisajja ono bikiri ayogera tidde mmaze nabaayo ne mbagamba omusajja etutuka akalulu agenda tuuka ekiseera abatiise ndise mwampakanya. Speech ya leero mujulire wadde awazze ayogera. Mbu if you royalty tubalinze lwaki buli tusemberera akazi akalulu Museveni abeera bita. Bwe tuba tusemberera okulonda bwe kuti President Museveni abeera mukambwe yagweza olulimi lw'ekiyeekera aintimidating abantu era leero muwulidde ng'agamba mbu if you royalty tubalinze alinamu enjogera eyi kubeera ng'atiisatiisa abantu nga tusituse mu kulonda era mugiwulidde leero ye ka mbabuuzi nasibala ne mbagamba omusajja ono agenda tuuka ekiseera abeere nga batiisatiisa aba omanyi kye bayita okuregistering ennamba ewa bodaboda okuba n'ennamba yo ey'essimu ala okunywa nazze ku Fanta omanyi kye bayita owa bodaboda a stranger to have your personal number and address. Ojjukira etteeka bali batandise okumpaana ery'e Bulaaya n'endi misinga n'endyanjalalo nti omusajja omu simanyi muganda wa mukyala Museveni abadde nga batandika okuregistalinga abantu mu kitabo lyetteeka lyennyini baleese e Uganda eryo nze ziro baba linkwata nze bangamba munkwata likodi zaabwe nzizisaving muddeyo ku vidiyo yange nasaving okubeera nga nyanjala omusajja oli kerekodyoke batandise okubaleetamu katya gw'osobola okusuba mu nnyumba ng'omuntu alina ennamba yo ne address yo ngolo musiru waboda guli nyayi ni namba yuri address yu. Ngatu kena mkasi ilaka kulonda. Obu beba ito obu mkenge. Obu uchomu manjipanda gali ya zembri. Oma ini namba yana. Haba boda boda mamikabu inzo kuli nyamu uye. Buli nyaba boda boda angaba tana buli tunaku. Watu kambu kula mani paka wakutana. Haba boda boda abatana haba ini namba yu. Chima chitegeza. Tewagenda kubeera kintu kye bayita privacy mu Uganda. Baine kintu kye bagala okuzimba. Networking eyo. Gobeera mukutya. Gensi yo neine namba yo. Gwe obira mukutya gensi yo neine namba chitegeza aji. Bana basajja. Executive. Zenda chita mutinga bachi internet za bwana mbram ta kocha kaba nku bache yo bomba jeke namba zabwe information mchara mwan mwana wa mchara gunja ali abi pa nebi teka nebi anja babita de boda boda de same way. The same thing bajide simba boda boda bajite mba boda boda. And I can assure you, mulinde kuche mutagenda kumanya. Wagenda kumero stage za abasajja ba boda boda abajuete kinga siba boda boda but these are security operatives. Kumanya nyamba yamu, na address na mishimu kwa atako. Nziramu. Wagenda kujawa ba boda boda stages. Nziramu, at least with stage ya boda boda, elimu abantu abajawa abruptly, by random or by default. Ngabali ingaba tano. Ningaba kulia government, ngaba fuga boda. Ningaba siba boda buja sikarombo romba kwa kumira. Omanje kitegeza okuba ne contact z'abantu mu kitabo. Ekisooka pipo, kye muyina osooka okukola, provide wrong numbers. Nziramu, tokwate namba y'entuufu n'ojugabira abasajja ba boda. Bw'oba omanyi olina w'ogenda nnyumba nga 2-3. Nziramu, emu 2-3. Making sure oviramu ku nnyumba y'okutana olwo ojja kutambula. Waliwo stage zigenda okujanga njweteke nga ziri za mulimu aba CMI abavuga bebe bosanga n'osanga owa boda nga wakuvuga n'atekawo ekiboozi kya Museveni takoza video eno nga yagala just political opinion yo eyimiridde wa osobola okugimuwa ku boda ajanga wakanya. Ye msaji ya tusizo wafu. Kata tulimwe wengu tainga kwero gojera. Museveni na utadde uliku boda boda akutwala. Kumbi bakwagala mu just political opinion ye imiride wa. Before ntepani nagenda mukalulu. Mwe mujo kusoko kubuzi waobe. Mwe nakula bache bayita random. Mwe nakula bache bayita sudden death. Mwe nakutemula abantu mu majumba gabwe. Nengu likuru wafu dekuwa boda. Atenga nenda ambe fujo inzo kuwa isoro kubange yuwa mundu mulala. Bana basajja bazibu. Zibachi impano mu diaspora. Sachi sula one njika bagama msajja adanga mambo nde. Semu teki. Uwa buda budo wabila chani namba yange yesimo. Ya mukazi wange. Ya muwala wange. Ya mutabani wange. Na hii just taba achaga na mune taksi.
mutekimuwandiika ebitabo mu bwakawuka nekisinga okuswaza bana basajja omanya banasajja bazibu nnyo ekisinga okuswaza kyekino baganda batuke tutukube mutooki kiikino wammanga tudde mu mazima amatuufu bannayuganda tuketuvetwefula abadongo nkola ntya statement neŋŋamba akawuka tekalina muntu gwe kasise n'ogamba congratulations to my fellow ugandans noba wone kibagito nobeebaza okuba nga tewali muntu afudde kawuka ku bbanga omukaaga lyobasiza obwavu buli kimu kifudde wandibadde ogamba kugambya abantu abcdefg mutandika okukola obulamu bwendemuletukwe waliwo kyebayita dediya yagala okudiikira yalinga mukubeeramu abaana abasayimbuno tabula omwaka gubere nga gufudde mudediya mwali mubirabyewo ebyo mudediya but how many ugandans abafiiriddwa sente za school fees nga baali batandika mutaamu ezasooka manya amasomero gasasula almost millions e uganda bamezadde bameka abakoze roosi bakozeewa kati omwaka bagenda okusumula zigenda kuvaweza fees ezijja akoze statement emusuubiziza okumalamu amaanyi ng'omukulembeze agambye mubalandirode shall discuss about that but at the end of the day tetujja kusobola kugamba abalagana uganda tujja kubasasulya rent tujja kubasasulya rent alina statement yakoze mugiwulidde agambye nti at the end of the day tetusobola kugamba abantu tujja kubasasulira tulina nansonyi ng'omukulembeze nti nno olabirira ddala omunayuganda talina wakola n'atalina osasula rent ate yakira okuba ky'okuzimba obuyumba bwo bujja mu ssente naye ate abayeetaaga ssente kati gw'otadde abannayuganda mu fikisi nga balina kwekyawa bwekyayi kyekigendererwa kyo landiroodi akyawa omupangisa nayenga n'ekimu kyate kiriiwo landiroodi agala ssente kyokka kimanyi omupangisa takola kati amugoba ku street abeeriwa ennyumba zibeere nkalu kuba teyajja zingira teri akola kugamba atcreatinze embeera bwe temunnagitegeera ng'omunayuganda olina kwekyawa oveeko weekyawa oveeko nga ne mu nsi ate waki ekisawe takiggula tosobola kuddukamu lwaki airport yalina osembayo mukyembeera mugiwulire ebanyigirize nga tosobola na kudduka abanyigirize nno nga mulinawo omuwatu ogufuluma munonye walewala kuba nze endala abantu bakola bino gwembuli e kenya balije sitalinga abantu sudani wamulinanyi tulabanga abadongo waije sitalinga abantu kale oddukeko ke sudan oyiye boda azisibirwa tosobola kudduka akwetagamu yembeera kuba mulimu akalulu nabagambe ngenda kujja ku lwomukaaga manya abamumwebasa esaza osagala kuba kyankalanya nyiro kwasuzangamu okunadde ku lwomukaaga tugenda kukola vidiyo etabangawo bano abasajja badyoze nnyo eggwanga mwana tunulidde abantu mukaaga batula mu kiyumba ky'omusajja ne bategeerera eggwanga mwana but millions and millions of people are dying man abasajja sikyabatega nawagira nrm akumalako ebyewungula zinaba vidiyo tamala emirundi mwala we yafa nga azaala naye asobola okwogera oluyayeyaye n'agiregagirega n'aleeta engeri ezisesa abantu naye nga nayize victim aviiriddwa omwana ng'afa azaala naye alina amaanyi agamba lakakofiira olw'omugaati ensi mwana oba museveni agala tufugira mu nsi atufugidde mu nsi nga n'abantu b'ekyayi bale bavudde ne ku mazima otandika otya okulaga national id bo nga tonnagula kintu mwaka eri bannange ne mwe bannabiri ki bino bye mulimu bino biki bye muyingidde musajja byabateekamu tudde mu mazima amatuufu bagamba mutu insiting violence tukola ebintu gwe musuke tutuulemu kati ayogedde byayogedde naffe ngaaba naye gwena tandisa okutandika obbibagako gw'owuli otya ku bintu bye bagambye nyamba z'abakazi baffe zibeere n'aba stranger bamaama baffe bakitaffe no privacy muli alina enamba yo mbuze nkututte mwakawuka kuki ebbanga tikanku ne bannaye ani ategerera omusajja ono ebbanga abantu badde bavuga ababode badde bavuga abantu ogambye teri afudde kakati tembuuza banaafa kati ate emyezi mukaaga balibidde bafe kati ate nga mugambye tewali kawuka mubasandisi bangambye basandisi kyabo abakugamba muze nti abantu simanyi balina okku simanyi okuteekako simanyi siginiti simanyi mbolooya alina ebintu byayogera notunulira ddala ne mwana abasajja bano balimba mwana otunulira ddala omusajja purezidenti nga alina ebintu byayogera nogamba ne bannaye bano abasajja ensi bagitwalira ddala batufula ddala basiru omusajja yatya nnyo
Omusajja Justin mwe yatya nnyo, nze mabuli omusajja yatya nnyo. Tatyangako guno omwaka nga bw'atidde leero, y'omusajja yatya bannaabwe, ate guno yatidde nnyo. Era nze ndabula abavubuka abasemberera abasajja abo mu State House nti balamu abatwalayo bannange, nze mbabuulira. Kino kiri wa Brian White, mwe temulina ne kye mugenda kukola, mwe abasinga mwe mutambulira ku bugaali, mutambulira ku. Nze mugambye omukulembeze ayinza okuba yasuula oyo mukozi we. Kyeserimu abulio mikunnyonnyola bannayuganda ki yamuwa abakuumi abakuuma ye, sina ba military. Yabuwa abakuumi abakuuma omukulembeze bade bakuuma omusajja oyo abadde special, abadde asigala mpa minisita akuuma SPC. Oyo abadde akuuma special force ekuuma omukulembeze, bino ze babadde bibabiri mu ggwanga oyo, noze ne Muhoozi. Omwana oyo Brian White ali awo alina abakulembeze abasirikale abamukuuma be bakuuma mwenye. Mwenye tanda tubulya bubuliza lwaki yamuwa abamukuuma. Gwe tolina protect ne Brian White abadde amukuuma. Abadde amukuuma be bakuuma omukulembeze. Saza yali ku kibuliri ntafaayo. Abasirikale yabatutte dda pyu, yabatutte basoose okuddusaawo. Bubbayiro bwe yateekanga wane bali kodinga omwana. Obutu abaleese vumbi balinanga wa State House lugenda kumuluma olubuto afe mu CPO. Kasita Brian White yakola kubakya n'ayogera ekyama nti nno tebamukkiriza kuddayo mu State House ate abanja ssente ze. Niŋŋamba aya baasi. Bwebuwaye nikwebaza okubeera ng'obikudde amaaso gaffe, nsigadde penge. Kambe kiregeze kuba amaanyi njala kuseevingamu amaanyi g'olwomukaaga. Baganda bange nga muli wano, ku lwomukaaga tugenda kujja tukole vidiyo essaawa 10 ez'e Uganda yonna mu nsi gy'oli. Simanyi gwe nsawo time difference y'ewammwe, naye bw'omanya nti waffe gye tuva ffenna. Kwanza empeereza abaana Uganda, ensonga kinjogera Luganda. Naye oba omanyi nti ova Uganda ng'olulimi lw'enjogera oluwulira. Simanyi time difference mu nsi gy'oli oba mu kitundu kyonna ky'olimu, oyinza okubeera mitala w'amayanja. Naye bw'oba omanyi nti essaawa z'e Uganda ziri 10, tujja kuba tutandise wano. Waiswa ye mwetege faina chatia. Waiswa. Mwetege faina chatia. Mkama wa nkumi ya baganda wa. Sika depe.